olwaliro nkuleetedde ensonga nnya lwaki abantu oba lwaki abaweereza ba Mukama bagaanye okubuulira enjiri ey'amazima newankubadde nga bagitegedde oba bagiwulira ebuulirwa naye ne basigala nga bali mu bulimba. Amannya gange Ndikubwayo Stanley Trocm wange, ndi musanyufu nnyo olwabo abafollowinga okusomesa kwaffe ku tusomesa mu Jack awamu ne Trocm Ministry. Bwe guba ngwe mulundi gw'ogusose okuba nga olaba ku video zino mukusaba subscribe. Olunaku lwa leero nzize n'ebintu bina: lwaki omuntu asobola okumanya amazima n'ategeera ddala amazima ki Kristo ky'agamba naye omuntu oyo n'asigala ng'alemedde ku bulimba. Abaweereza ba Mukama bangi bategedde bamanyi amazima, bamanyi ki ddala Kristo ky'ayagala, bamanyi ddala ki ekiyina okuba nga kikolebwa, naye lwaki omuntu asobola okusalawo n'alwanyisa amazima, lwakiri obulimba bwo busigale nga bwe bugenda mu maaso mu kkanisa. Tetwasalawo okusomesa ekigambo kya Katonda awatali kumikisingamu kintu kirala kyonna, katwogere amazima. Osobola okulaba nga omuntu ateekamu nnyo okulwanyisa amazima era n'olaba omuntu nga awakanya amazima naye nga talina kigambo, tasoma mu Bayibuli, ayogera bwogezi. Bateekamu nnyo okulwana okulaba nga amazima ga Kristo tegatambula, kubanga ekintu kino bakifunamu nnyo. Waakiri omuntu bamugula ne bamugamba lwanyisa amazima gano, era tulabye bangi n'agamba kale be musomesa ge mazima naye abakkiriza tebalina kubitegeera. Olira omuntu wagambira nti ky'osomesa kye kituufu naye abakkiriza tebalina kukitegeera, kubanga ekkanisa eyina ebizibu bingi. Bannange njagala mbategeeze nti gwe sigala ng'obuulira amazima, ebizibu ebiriwo Mukama aba agenda bikolako. So omuntu ateekamu nnyo okulwanyisa amazima ga Kristo, era bagula bangi tubalaba nga bagula abantu balwanyisa amazima. Naye mu byonna byonna mukwano gwange by'oyagala okulwanyisa, tosobola kulwanyisa kigambo kya Katonda n'omalako, kubanga ffe twogera kigambo kya Katonda. Kati gwe buli kimu kyonna kyonna oba oyagala kuwakanya, leeta ekyawandiikibwa, ffe tulina buzibu naawe. Gwe leeta ekigambo kya Katonda naye leka tubuulire amazima ga Kristo. Bw'oba oyagala kuwakana, leeta ekigambo. Gwe tetuwagala bistori, Mukama tumangako kwogera story. Mukama ayagala tubuulire kigambo. Kristo Yesu agamba nga mubayigiriza okukwata byonna bye nalagira. Buli kimu kye tulina okukola ng'abaana ba Katonda kiyina kuba nga kyawandiikibwa mu Bayibuli, mukwano gwange. So story z'abantu oba ebigambo by'abantu si bye birimu, wabula tambulira ku kigambo kya Katonda. Olwaleero nkuleetedde ensonga nnya lwaki abantu basobola okuba ng'amazima bagategedde naye ne basigala nga bali mu bulimba. Ensonga esooka, abantu bafunye nnyo mu butamanya bw'abantu. People have gained from ignorance of others. Abantu abamu abaweereza ba Mukama bafunye nnyo mu butamanya obw'abakkiriza abalala. So abantu bakozesezza nnyo obutamanya bw'abantu. Abantu abamu bambi bababbye, abalala babalimbye limbye, kubanga oyo omuntu tayagala kudda ku mazima, kubanga afuna nnyo mu butamanya obw'abantu abalala oba obutamanya obw'abakkiriza abalala. Kati kubanga ono omuweereza afunamu nnyo mu butamanya obw'omuntu omulala, era waakiri asigalayo mu bulimba, kubanga obulimba bufuna nnyo n'agaana okukkiriza amazima. So abantu abasinga bagaanye okudda eri amazima, bagaanye okubuulira enjiri ey'amazima kubanga bagifunamu nnyo nnyo nnyo. Naye bafunamu batya? Bafunamu mu butamanya obw'endiga oba obutamanya obw'abakkiriza abalala. So tebaagala kubabuusa, kubanga oba naabuuka bajja kuba tebakyafunamu nnyo. Ensonga ey'okubiri, abaweereza abasinga
tebamanyi. Kubanga yamusomesa yali tagendera ku kigambo kya Katonda, yagenderanga ku bistori. Kati ne bana n'omuweereza avudde wansi w'oyo omuweereza w'amaanyi, naye agenda kugenda n'obulimba oba n'obutamanya. Ebintu bingi ebikolebwa mu kanisa naye nga tebiri mu kigambo kya Katonda. Bintu bingi bikolebwa mu kanisa naye nga tebiri mu kigambo kya Katonda. Naye lwaki omuntu asobola okutegeera amazima naye n'asigala era nga ali ku bulimba buli, kubanga bambi tamanyi? Kati atamanyi bwayigiriza atamanyi, omuweereza oyo naye bambi atamanyi, ajagenda n'obutamanya obwa mukulu we. Abantu abamu basomesa ebintu ebitali mu kigambo kya Katonda kubanga tebamanyi. Ate bambi kubanga bagoberera musajja wa Katonda era basigala bagenda mu maaso n'obulimba bwabwe kubanga tebamanyi. Ate abatamanyi bwogezaako kubabuulira enjiri ey'amazima oba n'obabuulira ekigambo kya Katonda, kiki ekitegeeza? Ajja kugamba nti amanyi ebingi, alibuuzibwa bingi, so baasalawo basigale mu butamanya kubanga balibuuzibwa bitono. Mukwano gwange omulungi, weesomere ekigambo kya Katonda okitegeere. Ensonga ey'okusatu, kubanga babuulidde obulimba ebbanga eddene. Abantu abo bamaze mu bulimba emyaka nga asatu ng'abuulira abakkiriza bagoberera ebintu ebitawandikwa mu kigambo kya Katonda, naye kubanga akikoledde emyaka nga asatu, abuuliridde emyaka abiri, naye ng'ebintu by'abuulira naye yabiwulira wa mukulu munne eri gye yava, baali babuulira ebintu tebiri mu Bayibuli naye nga babikola, era n'agenda bw'atyo. Kubanga kati bw'ategedde amazima, bangi bategedde amazima naye batyo okukyusa badde ku mazima. Lwaki batyo okukyuka okudda ku mazima? Kubanga obulimba babubuuliridde ebbanga ddene, kati bawulira ng'okukyusa kizibu. Bawulira ng'okukyusa badde ku mazima kizibu. So, ensonga ey'okuna, kubanga abamu batwala obulokole nga bizinesi. Timoseo esula mukaaga olunyiri lw'okutaano lugambye nti waliwo abantu abalowooza nti obulokole y'engeri ey'okufunamu ssente. People who think that godliness is a source of financial gain. Waliwo abantu abalowooza nti obulokole ngeri ya kufunamu ssente, era bo obulokole ewaabwe oba okuweereza ewaabwe kufuna ssente. So era bamanyi nti okulokoka eyo bizinesi, oba okuteekawo ekkanisa eyo bizinesi. Era omuweereza bw'atyo ojja kumulaba emubbiri ayogera ku ssente. Katonda talina ky'ayinza kukolera okuggyako ng'akugambye nti kolera bw'oti Katonda naye alyoka akukolere. So ojja kulaba ng'abantu bangi, mukwano gwange, bali mu kubagaanya okubuulira amazima. Kubanga bwe babuulira amazima tebagenda kufuna bo bwe balowooza. Tebasuubira nti Mukama ayinza obagabirira, kati bo obulokole babufuula bizinesi. Era abanaku balabye bambi, bali mu kubba. Kye bakola kwe kulaba nga waakiri bafuna ssente nga bwe kisoboka. Buli kimu ekya Katonda bakitaddeko ssente. Oyagala omwana wagenda asome amaleko, bajja kugamba waayo ssente. Oyagala kufuna mukyala, waayo ssente, waayo ensigo ofune omukyala. Oyagala kola ki? Oyagala genda bweru, waayo ssente ojja kugenda ebweru. Buli kimu Katonda kyayinza okukolera bakitaddeko nti Katonda agenda kikolera ng'omaze okuwaayo ssente. Njagala nkutegeeze nti Katonda waffe wa kisa era atwagala, asobola n'okukukolera ne bw'oba toyina ky'omuwadde. Actually toyina ky'oyinza kuwa Katonda kiri awo. Ffe abalokole, nyongera ne nkikutegeeza, tuwaayo. Tetuwaayo tufune emikisa, wabula tuwaayo kubanga twaweebwa omukisa. Tuwaayo olw'okwebaza Mukama biki Kristo ddala bye yatukolera. Mukwano gwange weegendereze, osobola tosigala mu njiri ya bulimba.
lwa buli kimu. Njagala nkutegeeze nti mu nsi eno mulimu obwakabaka bubiri. Mulimu obwakabaka obw'ekizikiza oba obwa Sitaani n'obwakabaka obwa Katonda. Naye tuyina constitution nga ye Bible. Buli kimu kyonna ekiyina okuba nga kikolebwa mu kkanisa oba mu kkanisa ya Kristo kiyina okuba nga kyawandiikibwa wano. Omuntu yenna yenna ayina ekintu kyakugamba oba kyakusomesa akikebere wano. Bayibuli egamba nti Bayibuli egamba Timoseo ekyokubiri essuula 3:16 nti ebyawandiikibwa byonna byaluŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu era biyina omugaso okusomesa, okugolola, okutereeza. So ekiyina amaanyi okutusomesa kye kigambo kya Katonda kubanga kyo kyesigwa tekikyuka. Naye abantu bateekawo katemba buli lunaku. Genda some Bayibuli gwe mukwano gwange gwe nga gwe. Lekera awo okola ebintu by'owulira abalala bakola. Nedda wetegerere Katonda gwe ogenda mutegeera otya? Ogenda musanga Bayibuli yagamba, Yesu agamba nti bwe mulimanya amazima n'amazima gali bafuula baddembe. Yesu bwe yali agenda yagamba kale mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri nga mubafuula abayigirizwa. N'agamba nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira. Ebyo byokka byokka bye tulina okukola byebyo Kristo bye yatulagira mu kigambo muno. So ekkanisa yonna esomesa ekintu ekitali mu Bayibuli eyo bannange eba ya bulimba. Nze siina buzibu bw'ojja n'olwanyisa kye njogera, leeta ekyawandiikibwa. Gwe kyonna kyonna kyoyagala okuwakanya oba kyonna kyonna ky'okola, nze njagala ondaga ekyo ky'okola kyawandiikibwa kubanga tulina constitution mu bwakabaka buno obwa Katonda. Mikwano gyange abalungi, weesomere Bayibuli, noonya enjiri ey'amazima. Bantu balina bye bagoba birala, tebali ku Kristo. Abantu banoonya migaati so tebanoonya omukozi w'emigaati. Tebaagala mugaati gwennyini nga ye Kristo, wabula abantu balina bye banoonya ku Kristo. Tubeeramu abo mukwano gwange, njagala weetegerere ekigambo. Balina ensonga zaabwe, kugambye ensonga esooka, abantu bafunamu nnyo mu njiri ey'okulimba. Kubanga bwe balimba, ebyokulimba bibeera bingi naye amazima gabeera gamu. Obulimba bungi, but the truth is only one. Lwaki amazima gali gamu naye obulimba bwo bungi? Naye nkubulira ensonga ey'okubiri, kubanga enjiri gye babuulira nabo baagifuna ku atamanyi. So atamanyi ye yayigiriza ono abuulira atamanyi, kubanga eyamuyigiriza tamanyi, so n'oyo era asigala tamanyi. Naye nkugamba ensonga ey'okusatu, kubanga obulimba babubuuliridde ebbanga ddene kati batya okukyusa badde ku njiri ey'amazima oba badde ku kigambo kya Katonda. Kubanga balimbidde ebbanga ddene bagamba banaatulaba batya nga tukyusa ekintu kye tuzze tuwogera ebbanga eddene. So ne basigala nasalawo basigale mu bulimba bagaane enjiri ey'amazima. Naye nkugamba ensonga ey'okulala, kubanga obulokoli babutwalanga bizinesi, babutwalanga byanfuna. Amannya gansigadde nze Ndikubwayo Stanley, subscribe, like ate commentinga. Njagala kutegeeza nti ekintu kimu ekisobola okutuusa obulamu bwo kye kigambo kya Katonda, teri kirala. Ne bwe njogera ekintu nga nkyogedde nganze nga si kigambo kya Katonda, tukikkiriza. Naye ekigambo kya Katonda kye kikulu. Mukama akunjagalire, shalom.